Inside Story Uganda, real source of political updates. Ina obwagizi abadde ayina yajjidde mu kalandala. Now we would have had emboko. So kitegeeza emboko za NRA is not a reaction, is deliberate, it's a tool. Katuchobola kan abantu abayina abantu aba candidates abalungi bonna baagala beesimbe mu yero mu Western Uganda. Now gendo kitunulire mu teso kyali violent. Nibo ojja ng'ogamba mba wagira still bakukuba. Kusinzira ku candidate, kusinzira ku mukulu gwoyimiride naye gwoli mabega. Kati nga olabe eno oyinayo mateke asinga wabaddewo omulala naye nga w'amaanyi mu kitundu ekyo ku mateke. Now in Soroti, Mukulu Museveni yagaana idea of independent leaning to NRA. Or that's what Soroti municipality. The independent, something okay. Sorry, ayali wa independent na yali yita wa NRA. Independent leaning. Soroti municipality, I think. You was the one of the vice president. He was FDC. But yes, but for the vice president. What happened in Soroti East municipality? While there was a flag, while you flag bearer, NRM. Nenga mukalulu ako akali kawedde yali performinze bubi. Albert Edmond Ariko yali ku avudde ku side y'aba ne FDC n'agenda ku side eya Mugisha Muntu n'avuganya no FDC gwe bali bayita Moses Atani. Ariko eyali owokubiri n'agenda mu kooti. Bwe yagenda mu kooti president n'asaba flaga bearer eyali afunye obulunga 3 n'amugamba vaamu flaga tugiwe Ariko. Era Ariko n'ajoininga NRM. Ariko bwe yajoininga NRM flaga bearer na stepping down. Eyali yesimye mu kaluka 2021 Ariko nafuna flag navuganya ne Atan Moses. Yes. But you see here you have atali wa NRA nga bamuwa flag. Nga bwe kyali mwala wa Sam Kutesa the independent shots wa NRA ayali ayina flag. NRM NRA there is nothing ayali ayina flag baga juwo independent. No. Tejimu. Anti bavuganya paka kugondo rasa. Kabanda ebintu bimanyo bitegeera. Omanye kabana katugwe gali nze nayigira ku kijojo. Ne ku chas wete cha shots ya kuogera. Nja kuogera because shots mu primaries lost to Sodo. Sodo had a flag. Sodo had a flag. Ne bafuna meeting. Oba kisozo ba state something simanyi. Sodo ne bagamba nti nno bano bemulugunyiza nti okuwangula kwo kwalimu amancholo okujjawo obuvuyo bonna mwena mugende independent. Sodo n'agamba nze sijja kwesimbawo nga independent ate nga nawangudde card oli agende era shati taliyo nga flaga bearer mu parliament aliyo nga independent ate bulijjo binyonyola wano ne bukanga. You see kategoya ganto oli independent really Murasa Mukutesa is independent because she's designated by the speaker. No chengeza okulaga uliro olukiiko olwa NRA nga Mukulu Museveni yalutuza na kakati leero wano tetwetaaga flaga kati mwenna mufuke ba independent. Simanyi obuntegeera. You see what I mean? In other words awotachitute wabya abakama ntegeza okulaga kye kimwe ne kya Soroti. Na kakati independent flaga bearer waffe vaamu gwe veyo gye wali jangu tukuwe flaga. Tekyabaddewo kisolo. You get? Tekyabaddewo ng'okomya mu opposition ebyo byonna bwe byawonga enyalimu ebirina biranga nga tonaba kutegeera bano balagawa sokolabe ayina obuyinza how organized he is. Because bw'abanga tali organized abeera very dangerous.
kyovolaba kisolo tewabaddeyo violence naye waliwo extreme violence sembabule sibwe kirisa sigambye nti waliyo violence sembabule no there was extreme violence naye ng'abeesimbye bonna banyumba eki banyumba emu omu is the brother to the president omulala is omuko related to muko mukulu gyawa bonna bawasa direction emu. Now kakati ekirala tunuulira propaganda mukulu Museveni gyaleeta because ayina ekizibu ky'obwavu mu ggwanga naye ekizibu ky'obwavu mu ggwanga is a security issue. Omanyi ekyamalawo bote mu 1995 or 96 okuggwawo mu Western Uganda ne UPC gyobadde oyogerako largely speaking lwali luguudo between Bushenyi between Ishaka and Mbarara and between Mbarara and Lyantonde ng'okuvuga kuva Mbarara kutuuka Lyantonde osobola okumalawo essaawa 8 olw'ekinnya. So ekizibu Museveni kyalina ekyamaanyi is poverty ne education. First education ekizibu kyabadde alina is UNEB ng'eyogera amazima ng'essomero lijja nga tewali yayise unanegradable kati ekyo yakimaze mwenna mujja kuyita under the new curriculum anti yo yensobi gye yabadde ekola kakati ekyo yakitereezeza n'aleeta curriculum nga buli omu ayita tunaabirabireyo mu biseera by'omu maaso gye munaalaga. Kakati poverty kyobalaba aleese eno modo gy'abadde akulaga ekanya as if Uganda's problem is lack of land. Kakati mu ekanya story gye baleese eya Soroti eya Teso the flag story eri nti omuvubuka yali avuga taxi naye nga wa NRM ne bamugoba olw'okuba yawagira Museveni. Kakati yalina 4 acre modo omanyi ensembe zaafuna $6,000,000 paya. Kakati weebuuze $6,000,000 paya yali avuga taxi driver ne bamugoba bwakuba driver capital yagijjawa. That's point number 1, the initial capital. 2, eyo capital gy'alina ayina capital ya mmeka ezikola $6,000,000. Because you see, it's not enough to talk about 4 acre, that fake thing of yours, yoyogerako. Nga tetulabye ne ku capital. You see, oli agamba nti ng'okola 4 acre omwanyi okukula okutuuka okubala is around between 5 to 6 years. Ojja kuba wanyinga ki? You get ebyo byonna takola ki? Tabikola. Omusajja alina n'ente z'enzungu nazirabye bazikubira ne music. Yava kuvuga taxi oba yali avuga drone ku luguudo ki Soroti kumi emanyi ekikulumye kakati then you have 3 shades of opinion. Esooka is mukulu Museveni ayagala this silly election. This silly election yajagala kana akalulu because si kalulu according to the law. Bana boyita bamuvuganya bakaagala olw'okwa mirimu baagala mirimu opposition ekyali mu election olw'okufuna emirimu. It's not opposition but waliwo abaagala qualitative elections nga bwe ziri mu teeka abo bagamba akalulu tekabaawo. We shouldn't have an election. Question eri nti how organized are those? Now systems ezikubisa akalulu eya kamali na kino eyabyabakama the electoral commission is not ready. Yakusaba siringi meka almost it's almost in trillions okuteka almost a trillion zesaba muji wa domeka there is no money. Okuma you want evidence that there is no money? Obululu bwa local council elections tebabukubisanga because there is no money. So there is no money for elections. Ekyo kimu. Ekyokubiri, the National Resistance Army structures zaayo zonna zaafa. They expired. Oba Seki, all those groups mukulu Museveni zaatuula nazo kusalawo zonna za expiring. Why? Because tebalina structures. You don't even now have a structure.
lawful structures kusinzira ku constitution yaabwe, and one of the reasons is money. Bakafulumya sente kati ezokukola register eno into a soft copy. So no utali bwetefutefu bwakakiiko k'ebyokulonda bugenda kukosa opposition. Obululu buyinza obutabaawo. Obululu buyinza obutabaawo. Kati obwaloko government obwaloko the LC1 buno bumugaso wofuna ebbaluwa ofuna endangamuntu. By the way, even your identity cards are expiring. Ekyo kimanyi? N'abamu balina ezaggwa. Nti kati eno ojja kugifuuwako. Then they were renewed. They are looking for a way. And now we're in the meters are women. I hope that's not fake news. But you know, Chinecha national identity card. Yo jakujifu wao bawandulanga okudagala emumbwa. Nabajiwa nayo dagala. So if you have a system nga tesobola ku renewing identity card, national identity card, how would you expect that system organizing a free, fair, and credible election? A system of akali free, fair in their own primaries. Mu area jabataina abawakanya nga kisolo. How would you expect it to organize a free and fair election at the national level? Why? Because the economy is too weak. The economy is so weak. Chovola mukuru Museveni agamba let's do chaise rationalization agaba nange agencies ziddeyo oba ne electoral commission kata na yeddeyo eberedare watanga odoyi jabera mu secretariat because of lack of money. They don't have the money. Alex Waiswa nga tutunuulira okweteekateeka ku opposition gwolaba nti ne bwe mutandise okuddayo okuyita mu bantu kuŋŋaana ziyimiriziddwa gwolaba ground red eri leveled ku byolabawo gwatusiga ekifaananyi kye opposition nga tweteekateeka 2026. Wow. Kakati ensonga eno yakwatiddwa ku opposition. Naye ekintu abantu kye badefininga nga opposition z'ensonga eziwakanya status quo. Obujjanjabi obulungi, amasomero amalungi n'ebirala. Mwami Omushano n'agezezaako okubiisa naye mu bwangu ng'agezaako okugyayo ensonga ku mess eri ku administrative institutions zonna eziri mu ggwanga n'atataliza na electoral commission. Electoral commission yatuwa roadmap eyakalulu ka 2026 netuwa activities ez'okugoberera as political parties nayo yenyini nebanga eri designated fulfilling a certain obligations okugeza badamu neba creating new polling stations batugamba zigenda kweyongera obungi. There are new constituency demarcations. Tulina amateeka agali mu establishing other constituencies. Electoral commission yenyini activities yalina okukola, for example, the registration of the PWDs and special interest groups by September and October. By okuba tebalina okukola balina okuba nga bakavarinze naye ne sente nga Romushana bagambye tebazifunanga. So that activity already they are behind schedule nga aba electoral commission on an activity preparing abanansi okugenda mu national election. Ekirala ekisinga okubeera important mu kalulu from the start ne obligations za akakiiko k'ebyokulonda, sensitization and civic awareness. Omanyi bulungi nnyo nti part of the duties of a citizen as Article 17 of the Constitution nti alina okuba nga amanyisiddwa obwetaavu bw'okwetaba mu kalulu, okuwandiisibwa mu kalulu, okumanya akalulu kagenda okubalibwa nawo agenda okulondebwa, byonna bijjira mu the duties of omuntu okuinterrogatinga their civic duty, okuparticipatinga butya bwakulemberwa, because the pool of resources fena zetuwa zina accountability of democracy. Omuntu gwosazeewo nga gwe butya bwasaasaanya ezo zakusondamu. That is the gist of Article 17 of the Constitution. Kakati already electoral commission eremeddwa
nga tonnagenda ku the political players, the political parties. Electoral Commission ku buvunanyizibwa bwayo gye bayita Independent Electoral Commission, it has already started behaving as an annexure to the NRA. You appeal to the Electoral Commission. So to his intelligence already akulaga awuliriza balaba nti akakiiko k'ebyokulonda kabyabakama ke kamu ddala n'akakiiko ka NRA akaleta omuntu agenda okwesimbawo. Kakati bw'oba olina akakiiko k'ebyokulonda nga gakyafaanana bwe katyo, oba olina okusomoozebwa okw'amaanyi ddala mu butya bw'ogenda okunavigatinga embeera eyo nga oli mu mbeera etali yakalulu, militarism. N'abawadde ku background y'akalulu engeri gye kazze nga kalina ruling za kooti okuva ku kuba kibooko ezakakoza mutale, eriyo n'emboka eyavuga wano nga bamaze okukwata Besigye okuddamu okumuwamba ba Black Mamba, emboka abantu abafuluma mu CPS Kiboko Squad, then okutemula okutwayogeddeko okwamagara, then ne kuno okutemula okuliwo. So olina okukategorizinga kyogamba opposition okuba nga yeetegese. Bwe kaba kalulu nkubuulirira wano nga kali free and fair oba seemingly free and fair, opposition will NRA will pack its bags early in the morning, subuhi mapema nga tewaliwo na muntu yenna abuuzizza kubanga tebakyayina bantu naye balina mundu era yeteekateeka. Kakati bw'oba participatinga mu kalulu bwe katyo akalina unfair ground naye ng'ate ke kali legitimate, kubanga engeri yokka gy'okyusa ebyobukulembeze mu Uganda is through an election. Part of the legitimate processes ng'oggyeko ebirala ate kyekintu ekyettanira abantu abangi kati toyinza kukivaamu because it is legitimate. Ate akalulu is a platform of mobilization in any revolutionary struggle. Nti si buli bw'olabye omuntu ng'agenze in a particular election nti aba agenze necessarily okufunawo win. Eriyo w'ogendawo ng'ogenzewo strategically okutandika okuyingirawo. Bw'otunuulira akalulu ka 2021 bintu bingi byatutuukako ebyali unprecedented. Okay, kubalala biyinza okuba byali byabatuukako naye kuffe we were playing at the front line and things were happening heyday. Nti abantu nga batemulwa kati twogera ku bantu 54 weelabamu tebaali bamemba ba NUP. Bwe twogera ku abo n'abenarem bakola ki baalimu. As opposition, is it right nga twenyigidde mu kalulu as a platform for mobilization and building capacity? Yes, right. Kubanga olwaleero ne Electoral Commission tosagamba ku Mwesigwa, head of operations police, nti eno political party gireke kola activities zaayo. Ebisaawe bye tugendamu byonna ffe batuwa mu byalo naye ne bwogende nkyewa byabakama y'omu y'oli eyatuula nga tumuwadde complaint nti presidential candidate wadde bamukubya amasasi nagaa nti TV yange omanyi tebasasula subscription eya office teyabirabye naye ng'alina department of information yagamba teyaliko subscription teyabirabye nga waliwo budget sente kati asabye katabalika katya kalamba kati okweteekateeka kwa election. Of course waliwo narrative eyagala okusindika opposition okubanga enyumya election as the only option, kubanga okweteekateeka tebakulimba abantu beteekateeka dda through a fair process. Electoral Commission yennyini there are issues zeyina okusettlinga. Bw'otunuulira statistics za 2021 for example, Eastern and Central wano mu Buganda an average polling station bano bajja kugamba n'oyo asobola okugamba Kabanda kuba naye beneficiary wa byawano. Polling station za wano zirina abantu 1,000, 200, 900, 800 eza wano. Polling station mateeka ina okubeera n'abantu 100 meka 4. Bw'ogenda Ekisozi
polling station eri mu bantu 1,500 3,500 ye polling station. Kakati ne bakuletera statistics of victory nti ekisoze kirihula jaina less than the population of one polling station mu east and central nti afunye 80%, gwofunye turnover ya 43%. Bakutwala mu statistics. Kakati if you want political parties okuba ready for those elections, tudemu to restructuring from the numbers at the polling stations, because your duty ya electoral commission, and that is only said when you have a platform participating in the election. You cannot challenge something you are an outsider. But we all know this is a military operation. It is a platform of mobilizing Ugandans themselves of understanding. Of course, that it is going to take everybody's effort to overhaul, overthrow the 40 years of misrule. Kubanga ye inoko embedding and never collapsing anga munyagwa bwagamba. They must have the kicks of a dying horse. Goto in Zamanya, oba it is the true last kick. The kicks are now evident in Tukolachi to Zidaba. So fenga opposition oba kanjogere national unity platform tuli ready, because even when we seemed not ready, we won the election. Nti nebo twali tufanana nga bwe walaba ekibiina kitandise kiri mu kooti, abantu baganiddwa okukola byonna bye balina okukola, ne kimuvinga very fast, era kirina ebibala bye kiraga, and by numbers still we babala pushing to position number 2. Number 3 was too hard to push them. Okubasindika mu kyokusatu kyali kizibu by facts of numbers. Ebitali bigament kino oba kiri. Kakati bwe kaba kalulu fe tuli ready as of yesterday nga kali free and fair. Naye nga tetuvuze eyo narrative. We are participating in a military. Ekisolo ngenda tukawo. Ndi ku participation of the opposition and readiness. Mu kuwangula obwa president kyembagamba goboleta kati kisolo kutekinga off very quickly ndio kenzile ku point yange. Your litmus paper is wrong. In the 2021 election, Chagulanyi had 7,000 votes. So you cannot again turn around and litmus test it with 900 of a particular candidate. Kumanga in the last election, he had 7,000, Museveni had 90,000. So if you put that in percentage, no, for you are at a decline. MP yali your minister, yali wenara A. As a independent. Kujana wedewo. Because kujana yali gamantena ale mchikumi kuchi ijana fetulu wanano kuigezabwe nebo munyagwase se kakati ijana taliwo takola ki kubanga jeno Museveni abantu bogera ku nsonga y'ekisoro era okubanga bagala okunafuya NUP, they don't go deep into analysis about kisoro. Who's film on Mateke ye yawangula Museveni mu kinana si yeye Nasam kutesa. Kutesa ye Museveni we yali yesimbye ne UPM ekisolo yalina candidate Philemon Mateke nafuna ebiro mtwale ebiri n'ekitundu omulala naddamu najja Museveni bakwata oba bafuna obulunga 15 bana bafuna mu UPM. Kakati we gwe mugamba leero yabadde agamba kujana kubanga abadde ayina kwatambuliza mu lukiiko lutwogerako NRA nga lutudde nga General Museveni yalukubiriza. Philemon Mateke yagaana ne bamugoba ne mu lukiiko ne bamugana okwogera mu lukuŋŋaana era ne bagamba kati biwedde. It came out different, and in every election nga ogenda ku kyekisolo akalube kaba competitive nga abantu bali ku dissent bagenda n'agenda okuwangula side eri gye bawakanya babadde balina vote against Museveni and NRA. Yes, kakati ne batuuka ku last minute nga ani gwe balaba atadde side eri ku Kazito in terms of energy. Philemon Mateke y'omu ku bakulembeza ababadde waawo for very long time nga ne yafa yali muwala we izeti yali muwala we yali relative we kakati kitegeeza yalina se in that election babali baba conscripting amweri movement system. Kakati olwalero naddamu n'ayimirira ng'oli eyawangula Museveni yafuna obululu emitwalo 2 n'ekitundu Museveni bafunanga 15.
kakati bw'oba discussing an election where there is Philemon Mateke, okay, from 1980 nga is a power broker in that region, olina okuwa national unity platform opportunity. Ekyokubiri ffe batugoba mu kalulu ako. Why don't you look at the misjudgment? President SFC Kyagulanyi yamugana okubeerayo on the last day of the election. Ba polling agent baffe bakwatibwa nga nammwe muli ku kamera, so you cannot have a litmus test. Olaba omunyu nempeke mu munyagono yakinsomesa nti nempeke mu omunyu osobola okutta amataloole. Kakati bw'oŋŋamba nti akalulu olede kalimu ebizibu ebyo tosobola kubeera ku makya negabeera noga nti agamata kati malamu kubanga empekemu yagayiwa. Kakati akalulu kabadde unfair, batandika okutikinga ku makya. Waliwo n'ekigambibwa nti ate ne mu areas ezimu zebamanya ate NUP amaanyi obululu obwagendayo Simbo kwaliko nga wenaalemu alikambuleera. Bano bobenayo tebayitayiza obayiza obutakola. So akalulu tusobola oketabamu ne tukawangula nga tewali muntu n'omu ayinza kukibuusabuusa, naye bwe tubeera mu kalulu tetwetegekera kalulu. Twetegekera military operation eteekebwa ku bannayuganda. Therefore tulina okubuildinga capacity through the legitimate process. Ne Museveni okufuna legitimacy ogenda mu nsiko yetaba mu kalulu. So ojewe cha honorable Munyagwa yagamba nti newankubadde otunula opposition olaba akalulu kasembedde era abalabanga mu abatali ready nogamba nti muri ready kubanga akalulu mukakozesa okwongera okumobilizing n'abantu abongera okwongera okufuna akalulu bulijjo. Besigye yawangula Museveni, Kyagulanyi yawangula Museveni. Kati ekigambo ky'akalulu kyo, it is a done deal in the hearts of Ugandans. Kakati the equation to solve is how do you stop the militarism? How do you stop nti abantu go bawadde amaanyi yasigala nga yalina amaanyi ago paka mu kulangirirwa ne mu kuteekayo obuweereza. Honorable Kabanda, tutunulira okweteekateeka ku position eyo naye nga tugoberedde ebiriwo kati bikulengeza ki 2026 lero genti kino kyekoze kino kisoboka. Bakulu bagambye nti bo opposition kati weeri mu free and fair election ddala ng'ebaddewo President Museveni okugenda agenda. Ekyo kyabasumbwa kimu obumulumulu obubulamu nga bakootinzera akakiiko k'ebyokulonda nti newankubadde esente zino nnakuka kunnyonnyola kino tetunnabikola kwate wali sente enteekateeka y'ekisaawe etali nnungi naye nga bo beetegefu ekimala. Sebo neyaza ege mukama wange naye nga sinnabagendayo ku mulamwa gwo waliwo byagala okutereeza ate bifunyemu ekyokuyiga kyamaanyi kubanga ng'osooka kumutunuulira obadde kwano gwa bijirwa ono abadde ki naye mu kalulu aka 2021 mukulu ava kigira wano nti abulu batiikinga butiikinge President Museveni teyawangula mu districts ez'enjawulo nga n'ekisolo kwogitwalidde. Obiwulidde ebyo? agambye nti awamu wano polling station alimu abantu bangi. Can you listen? Kyagulanyi yafuna obulu 7 bwe basobola okumuwa bali ne batiikinga nga bwe baagala 9,000 okusoba. Kiba kitegeeza nti gavumenti yakwata obulu 7 nemuwaako nega nti kale tajja kugendera awo. Naye obulu buno bwawedde bubakakasizza era nabo ne bagwa flat nti President Museveni era bali ntanabuli babobba President Museveni aluli yafuna obulu 9,000 yafuna obulu 9,800 ekisolo 9,800 694 naye naye ayogedde 9,000 anti wenzija era nga bwe yagambye Honorable Kyagulanyi nafuna obulu 7,241 yadde mutuufu mbambi manyi bw'ogatta obululu bwa independent n'obwa NRM bukuwa 9,000 yakulembera ku 5,000
munga 10,000 mu gundi neyazeko nafuna emitwalo 4 mu 10,000 buli bwe kiringa emitwalo 9 kitegeeza eno nziba ya kompyuta tojjukira nga results babuuza byabakama nga azisoma from which machine is this one tola tebikyuka already onakulaze eggwanga libala batesa ebintu bino nga biyamba eggwanga bamaze okubakuba wansi buli nti bw'ogatta independent n'ogatta neobwenyale mbu yafunye bukwa emitwalo 9 yes mukanaana kijjawo kiri kyennyini kye baali baga nti president Museveni yabba naye kyogamba nti abaalonda mu 2010 be banoza mu 2029 tekuli yafa tekuli yakyuka mu by-election siga nti toto nti analysis of the invalid analysis of the spoiled ballots ate waliwo please tulabe oba okugunjuka tekweyongera wenzijja ku kino kubanga bagamba nti bano abaawadde ono b'opposition abo wa independent waki opposition naye obululu bwe bwobugatta bukola kiri ekyo so kiba kitegeeza nti ono WNRM n'oli owa independent obululu bwabwe bwonna busigalawo nga bwaki naye ate mwami Lumushana alina kyayogedde wano lwakuba mu kivunvu bisi nti gwe olululu kuba tuli mu kwetegekera kaluka 2026 ate twandisuubidde singa obululu buno oba independent abeetaba mu kamyufu bwakendedde ne budda mu 6 twanditegedde nti NRM etandise okunafuwa ekisolo bwasigadde 9 mu 8 bw'oba yagala kukiraba for information tunuulira abo abayingira mu primaries yes obululu abalonze they are 20,000 more okusinga abalonda mu primaries so abamwe balonda mu primaries and they are less by 20,000 ate kyenjagala omugamba ekikulu kya byonna ka information kubanga ensonga gyolese nkulu tuba tuyamba ezizo zabadde nkulu naye nze mbadde njala malirizo kati gobanga aga nti ezizo tezabadde nkulu tuyambako okusimba ensonga ezizo zabadde nkulu abantu okugimanya malirize mukazi bwawulira omutima nga gugamba agende maaso information tojagala kale genda maaso kati yabaga nti ezange zenkulu zokka ajja kuwedda okuyiga tekukoma kubanga naye ojja muyambako era omunyonyole ajja kumbulira engeri olulu lwakasanvu oli bwe yafuna engeri bwakeredde tuka mu lwenda anti lw'omushana kyakugambye nti bw'oba weetegekera 2026 nga 2021 wafuna kasanvu nga tebakulabyemu ssuubi kubongerako kuwera mutwalo ayogedde akozesa ekigambo nanga so you declined lw'omukyana kyakozeseza kiba kitegeeza wavudde kasanvu tebakulabyemu ssuubi oli mu lwenda kati ozze mu lwenda kyokka oli mu kwetegekera 2026 ono ababe bonna ab'NRM bombi because I can assure you akafeeza bw'anajja mu parliament ne wabawo ekiteeso nga ky'NRM the following morning yakamala kulayira ajja kwagira ky'NRM akafeeza so she's NRM omuntu yenna tayinza kumuowuninga nti no opposition kiringa wano Mawanda bwe twajja wano nga yeesimbyewo ne Masho n'awangula akalulu n'awangula Masho lwe yalayira lwennyini lwe baali balonda egirimiti bwe yakwata omuzindalo nga President Museveni ava kumudi campaigning nga naga muwe Masho bwe yakwata omuzindalo kijja kubanga bino byadde newadde okigeragere njagala tudde ku opposition eyo ekubidde nnyo ewammwe mu NRM tukomewo eno mu opposition neewammwe enzija naye seewaffe ngamba ku mulamwa gwe tuli ogwa opposition kale kubanga lwaki nemera nnyo kisolo Munyagwe yakimaliriza yagambye nti nno akalulu toyinza kukalabira wano wokka we banominatingira we basabira empapula ez'obuyigirize akaluba kazimba n'omanya nti kakati twepreparinze tutya kubanga nze nzijjukira mu kufa mu kuziika Sara Mateke oyo MP eyadduse Kamara
si mukwano gwange naye is my colleague. Gwebagambe atebereza okuba yenyigidde mu kubba bululu. yabadde n'obululu bw'enaalem bw'emitwalo 18. Naye ate abeera ati wenaalem nga yadde awagira wa independent tola nti nno naye Nati ogamba independent n'enaalem beebamu. Ogasse n'obululu bwawe. NRM Furaga Beyala yabaddewo oba yabadde kuba twaliyo ne mu kalulu by election mu kisanja kino kyennyini Bukisolo nga Kwizera yesimbyewo era oyo omwami yennyini yali awagira wa independent mwami Kamara naye era ne mu kufa nga nzirayo kya mwami Honorable Munyagwa nga baziika Honorable Sala Mateke ono yennyini yayimirira n'agamba kati ono afudde naye tumusikize muganda we kiba kitegeeza bo okweteekateeka mwenaale mu kwatandikirawo ku olwo ng'ono yakakola ki yakafa era ne choice of candidate kubanga oyo but in Kumi, remember, is it Kumi, this MP who died in an accident? that was Katakwi. Or my Katakwi. The declaration was made by the deputy speaker. Oh, you mean Serere? Serere. Okabe Patrick. Because speaker wa parliament yengalinga mukama waffe. Deputy speaker. Nanti speaker ne deputy ono lwaliwo yalina obuyinza oluli lwataliiwo kibanga boga nti nno sijja kukwirako kyakulabirako omukozi ate Munyagwa akola ku NBS nti omukozi afudde wano nti ate Kini lwaki yamulanze so really kubanga ye tekigina naye kyenjagala okuvaayo eyo tudde ku mulamwa gwo abadde agamba replacement replacement ya abadde agamba nti replacement y'oli oweserere deputy speaker yagikola mu kuziika Omodoyi yali bamusaba ate bishop yennyini yakyogera bishop n'agamba nti eno mutabani w'oli yagenzeeko ono mutabani wono yagenzeeko ebidiini isoke ediini awo isoke kuyingirawo yali addamu oli naye ebyobufuzi by'okweteekateeka weebiri era opposition yeteeseteese bulungi nnyo terina mutawaana naye gwe kyotategeezeza batulaba nti yeteeseteese ku mutendera ki kubanga bakansala eyo gye bali beteekateeka eyo bakansala kumuluka abopposition okweteekateeka kw'amaanyi agenda okubeera next negono ya submitting obwa meya divisions okweteekateeka kw'amaanyi ebipande babikuba bamaze dde okubiteekako obukofiira bambadde abamu bakola ki eddagala lino ery'ebiwundu bano bagundi ba PFF UPC beteeseteese bulungi nnyo eddagala ly'ebiwundu nanti gwe tewaliyo nga balonkinga kuba toli wa kibiina ekyo oli yagamba ekibiina kiri PFF nanti wulira eddagala lyogerako liri PPF wulira mu kusooka nga baagala PPF you want to listen wagambye toli wa kibiina ekyo ogoberera Besigye olinga Israeli na America kati ffe katukubuulira oli yaga nti waliwo ebiwundu oli yali ayogera nti waliwo ebiwundu ebiri enajja nankumbi tugenda bikubamu eddagala bikalirewo PPF ogenda kuwulira eddagala erigenda okukaza ebiwundu enajja nankumbi naye tebagikubanga kiwundu waliwo obulwadde obulala naye sagala mu degrading ekibiina ekibiina weekiri it's not registered baliwo process olaba nti n'emikolo bajjaddeyo kubanga ono atakiriimu abimanyi nnyo engeri gye batambula naye akola research musajja kubanga bw'otunuulira ebyobufuzi bya 2026 gwe nga bw'obyogerako everybody is ready mu opposition kansala mayor road mayor MPs era ne wano waliwo omubaka wa parliament owa Mukono municipality lwakuba taliiwo naye yakyogerera wano nga lumu biro jjukire niyoga nti balondera okwo nagamba nti na Kano ke tuyina mwagala katujjako na Kano
akatono ke tulina akalopo mwagala bwe tunajja mu 2026 ng'ebintu biwedde nako mukatwale mukateekemu owamu ow'NRM. Kiba kitegeeza nti abantu opposition bali mu kwetegeka buli omu kwata kafo. Posters era oziraba zatandise dde okufuluma ziyitamu. Charles Romshana for MP Nansana municipality neighbor no kuba kyakulabirako ayagala kubwegana ate dda si ono akuwadde kyakulabirako kuwadde kyakulabirako katubwegane za Mbali Blasio Mukasa for MP Nansana municipality ebibyo biri mu kufuluma era eyo omubala kati okosanga kyakulabirako. Yes, of course. Naye engeri ekifo gy'otakyagala abantu nabo abeganye ng'enkoko tenakukola tetugende eyo wambi tutandika okutudde ku mulamwa ate olina okunebaza kubanze nkwisizamu kalango mu magezi tudde ku mulamwa n'olwekyo njagala naye olina okwambala kana kakofiri ajja kambala kubanga ebyobufuzi byaffe bya Uganda biri mu ntuuka ntya gyendaga. so kyogamba tebeteekedde president Not at all. Nti president wa Uganda 2026 ku district erina obulwa emitwalo 10 ogyemu Lwenda Kisoro kubanga ne bodda wano n'olamenting tebajje mu Lwenda bogatta opposition yonna luba Lwenda balusinga gogamba UPC yayo opposition ng'eronda naffe kale bala FDC ne PPP bajje mbumeka bwera 10,000 bobagatta buti ono yagamba bajje mu 10 babonye miliyoni 7 oli yaje mu 9 bobugatta ku Lwenda tebuwera naye ng'oli omusajja bali mu kulaajana nti ba deployinze military wano ne ba deployinga gundi kati bana babalazeewo nkiddemu slow kendeza ku speed luli ababakuba kamanduzi kati tebaliiwo because really tuli mu kuteeka mu bantu kubawuddi omuyafa tebali replacement akijjeeyo naye bw'otunuulira kubanga nze ntera okubiraba nabadde ndaba akantu wano kafulumye na Internet TV gye nakogeddeko kazannyo wakalabye waisho ye naye kaleke aba yakalabye sinakalaba omwana yazza azanya kazannyo nga ye MP naye that's too much but it's not me kaleke oli taliiwo lwaki oyagala kuzanyira ono omupiira gwe atya Anthony yayagala okwesimbayo ate ng'amuzanyira yayagala okola ki ono yayagala okwesimbayo ekyo kancho ondoli teyayogedde kawento kati kikireko ono yayagala okwesimbayo kati kituufu ate wendi ekyo si kituufu mujja kubeegaana nveeyo so ndowooza olaba opposition teri Kale, beegaana ekyo si kituufu kamalirize mukama wange nekubira kwadde seconds 3 opposition yaffe ya Uganda kigenda gitwalira emyaka emirala 10 kubanga Besigye nze gwe nkootinga yagamba mu 2016 oba 2016 oba after naga nti of course mwami Kyagulanyi bajja kumupikapika ajje bamugambe gendo wesimbeyo kuba president ojja kumalako Kyagulanyi n'agenda n'amulumba Makerere toyinza kuŋŋamba nti no democracy takola hotel africana oba hotel africana toyinza kuŋŋamba democracy takola nga gwe wesimbeyo mirundi ena gwe toyagala twesimbeyo for us we believe democracy works n'avaayo n'amugamba nti nze siganye ompakanyiriza naye kankubuulire kino abo bakuwaga of course abamu bakwetolodde bakwagalako bwa kansala bakwagalako bwa MP era bwe kinagwa nga bagenda kyoyinza okukola ekinene ennyo kwe kufunayo abantu ba 50 omu n'afuna ez'emmotoka 2
n'obasaningisa endagaano nti buli omu aleete 10 nga bibyo na Dr. Besigye yabyogera. Eri nvuddeyo kati nkuwa mazima bwe gaali. N'olwekyo njagala nkutegeeze mwami Zambali naawe atuwuliriza nti ddeeka ng'okimanyi nti opposition okutwala obukulembeze bw'eggwanga Uganda babivaako dda. Kale kangende wa Honorable Munyagwa weeri era ne Rope addako naye waali. Nkutegedde Honorable Munyagwa nina eddanga ne mukirasi oluganda n'akatabo ke twasomanga ennyo bakayitanga bonna basumagira okusumagira kwa opposition okulabawo. You see, it's a problem opposition ono studied law waliwo kye tuyita consensus ad idem, something like meeting of the mind. Nti mumunabuna executing a plan wetyo mwenga abalwanyi muyina okufuna ebirowoozo mwena nebisinkana ku kintu kyekimu nga bisinkana nga bigenda wamu. Kakati ekiri mu opposition ekizibu kya opposition nambeemu bamember wa parliament MPs. Lwaki ogamba nti bwe buzibu? Bamember wa parliament bo struggle yaabwe ya kuretaininga bifo byabwe, majority of them. Okay. They are very Sasa kukyusa buyinza. Majority of them kwate ebigambo byange bingi saagala nve wano mu posting ebirala nfuna obuzibu. Majority of them. No, but they are experts. Of course I'm always fair. Saagala nnyo kunyigiriza. But mulimu abatono abalimu egundi erowooza tusobola n'okununula Uganda yonna. Ne majority of them. Struggle ku retain their seats. Sigaza nti obwemupi. All across the board within the opposition. Kakati opposition leader abaunga wamaanyi akolanga kitala kya nsenene. Bakwatira ku bukwasi nsenene. The opposition leader kyakola. Yes. Kakati kanku ekyo okulabirako. Singa by an act of God if this year imagines and candidate why I know obululu. Tubalo obuwangula. Who are those leaders, national leaders ababadde ekabala aba FDC ekisoro ababadde ready okugadinga victory tufuna obwanguzi obwo. Kutegeeza ayawangula it was not an act of God. Ngamba singa akwade kyakulabirako nti singa Mukama yakoze ekitakolebwa ekyenjawulo ne bagamba singa wanupu yabadde abulina ng'agenda kuwangula mbulirayo ba national leaders ababadde bali ku stand by ekisoro mu 322 polling stations. Yes. Twaite tubeera rigid. Katubere tunyweze. Tubeere. Naye babadde bakimanyi. Babadde mu parliamentary canteen. Ba MP. Yes, I know them. Nali ne Besigye. Bo abakozesanga kitanda kyansi n'ennupu bwe kiri tebakulimba. Abalina imani strong mpozi be bano. Oyo imani omulaba agirina. Mweri. Ono mumanyi. Eri akakofiira tekambali. So you see nakambala ko nkamanyi muno mweri ne wale bempi bameka bayi. Naye akakote kali bwe katyo bwetula kuleka akakukali kawamu kakali kono kwa wewe kali kama Nigeria. Akamaje bameka bakambala. Ekimuba ku plan akakopa wako kwa ekimuba ku plan member parliament opposition. Abantu ali mu court martial bansi bakaluluka mpiteko. Ndeka bambala obukofiira bwabo bamufumbiro. Abamba butwalira na Musa ne batuko ku kitebe kyabwe waliye kavule. Ne babwamba. Balaba natera okuyingira magamaga nakakubako. Olumaliza bwati naingira mu motoka nakajjayo. So mbamanyi bimba parliament. Ye problem nabe muje tuina wano. Kakati olwalero bali sumagira okusooka bakaba parliament abatunulidde okunyeza bifo byabwe kati bali ku national struggle. Yes. Batona abalimu. Kati for example ekyakubya zaake kubanga teyalidde. Ekyakubya zaake kubanga teyalidde ng'alina kuba obukubu kubanga teyalidde atudde mabega w'omukulu. Mbadde ngojjako obudde n'ate bw'ekyopadde kinene nnyo. Ekyakubya zaake olina binalega nti fumita emboozi ayagala kunvumya enkeera ekyo gyakikubulya saagala onampagire saagala abala bonna baali balidde ekyakubya zaake kubanga teyalidde ate ng'atudde mabega w'omukulu nga teyalidde kati omuntu bw'ati alina kukubwa nanvaawo so kyekimugobye neera zaake amutering you see nze nali mutogikwatako twali mutogikwatako nga tuli mu ofisi ya Rope ojobuzewo nali bwekyagulanyi mukama wakubuulira tugabana buvunanyizibwa tuli batono naye waki tukasuka wiru spana mu lupanka
egaali eveeyiga yeeringula ekigo afadhali draw nga tetwagala tusemberere whereby namba z'NRM ezikolera twatuuka time MP omu n'abuuza MP omu wa Kampala honalebo gundi lwaki oturekodinga mpuliza ekibuuzo kino tuli tupulaninga MP omu n'abuuza MP omu wa Kampala honalebo gundi lwaki oturekodinga MP oli nakwata essimu mangu nafubutuka nayo. No, he was not recording. Era telecasting live. Nga bye twogera bitulaninga bigenda live mu security. Bye mwali mwogereramu. Era ningamba bano bakyagula nga bagenda kututta. Bwe biba byonna byetuteeseza wano nga bigenze live tuwedde. Nera bagamba okudivertinga security obuvunaanyizibwa obulembe bwamuwadde tubuzeeyo wano mu kyere. Security emanyi tubabuzizza obuvunaanyizibwa. You see, opposition yandi lifane kati bazaake bakyabakuba nnyo because bambi kibi nnyo okubeera halaali mu bantu abali haramu. Mudakike mukubira kubanga obudde bwotwala kyosembayo nakyo. Abatulaba basaagala bagwe musuubi but emuntu emu ffe tubyogera because tetwagala kuwestinga time. Nze nyina emyaka 45 na joininga struggle eno nga ndi mu Makerere mu mwaka ogusooka nga nyina emyaka 2. Tetukyagala kuwestinga time ndala tubyogera kutereeza bannayuganda saagala bagwe musuubi bo bennyini be bananyini struggle eno neera banaalaba nga bakama baabwe tebali ready kubanunula kuba tusa mu nsi nsuubiza nsuubira time ejja kutuuka bannayuganda bo bennyini beekwatire mu kintu kyabwe. Okay, olw'omushana nga tuyitira mu perspective yemu gyembuziza munyagwakwa ye mugeragereza katabo ka bonna baasumagira nga mbaani asumagidde mu opposition yanga nti abaka ba parliament abakyatunulidde okuritaininga ebifo byabwe majority tatagambye bonna naye abasinga kye batunulidde we wali okusumagira gwe wawoolaba opposition weetatuukiriza mu lugendo lwayo luno lw'okwagala okufuna obuyinza. Okay, the state, the National Resistance Army Occupational Nakba, state reorganized. Okay, state reorganized. Yes, kyolaba mukulu Museveni yakwata obuyinza the organizers kola state, the police, the army, is organized. Kakati ngatanaba kuyingira mu after 2 or 3 years during the webagazia the National Resistance Council. Omanyi council yakwata obuyinza yali ya mukulu Kigongo gye bava nayo mu nsiko. So bagigazia bugazia. They expanded it. So we bululu bwa RC, not LC. The Resistance Council elections. We move first NRC through electoral colleges. Now, that was organized. Buli kyalo bali balinawo RC. Kyalo, then Omuluka, Gombolola, and the district. Now, ezo ze basikira ne zifuuka the local government, the local council. Kati local council neefuuka an organ of the state. Neefuuka government. Now, NRA egenda okuddamu okuzimba bino bimpyawo akabanda ebyo yazimbira ku local council. Kiwala bagamba ekibiina tuyinawo okugombolola those what they call structures. Bw'abanga balina structures ezo bali waggulu wa 2 million people bwe zibanga weeziri. But the state teyina capacity esobola okulondesa local council elections. So ne 2 million zebabadde batera okubeera nazo mu ntandikwa kati tebaziinaawo balina okuddayo bagirewo pya. So eyo girabe side eyo. But it still has police, it has the army, crime preventers, kale kiwura bamusiba oba kye bamusibira n'ebirala simanyi but nolaba nti mpewo yali nyingi nnyo. Yagamba bali milioni 11. Yali yagala kuleeta wano miliyoni kololo. Omukulu n'ataweza bululu miliyoni. Kyali tekisoboka. Omukulu yali yagala kuleeta wano. So kakati mukulu Zambali tewali group ewakanya mukulu Museveni esobola to assemble abantu 1,000 nga bava mu constituencies babiri. Gwenjogera naye ndaba tewali group ewakanya Museveni eyina obusobozi kuleeta abantu babiri
from a constituency ng'obala abasobola okubeera MPs teri so far wero spread nti buli constituency tuyinamu Munyagwa tuyinamu ne Kabanda basobola okufuuka one of them can win an election tebabayina NRA tebayina naye tebayina but yo kyeyina ekirungi kiri nti bona abaagala abasobola badduka baginoonya olwokuba yeyina embooko the best method ey'okudduka embooko because when you run away zikulia dduka ng'oyingira munda so it is safer okujja munda ekyo kimu ekyokubiri siina ofiga wano but I estimate polling stations okuba roughly 50,000 roughly okay unaga 6,000 but sorry size figure naye webanga 5,000 sirabawo group wakanya mu 7 eyina abantu babiri buli polling station ate sirabawo egenda okuba nabo in that capability nebwojiwa omwaka mulamba kati sijiraba nteyina egenda okusobola by the way there are even some areas ngana sirabawo na group esobola okuweza million 3 kuteekawo buli candidate Lombesha katono nyo waliwo mawulire agatalinda katono wano Nairobi kale katweyongereyo katono tujoke tukubire ebirala tujja ku Nairobi kwa tova Breaking news. Kale mukuru w'omushana tuddeyo obadde okubira nti state eri organized nnyo okusinga bw'oba watukubira gundi yonange bwiri olaba state eri organized okusinga opposition nga kijja kutwalira opposition okusomozebwa kunene nnyo naye okusobola okuorganizinga because the army ne police ozirabira ku challenges zebafuna but kyolina okweraliikirira nnyo by the way si bano okulemwa bano okulemwa tikina kweraliikiriza naye bano bakyalinayo omukisa gwonna ogusobola okuorganizinga mawulire gano gofunye nga NRA bweorganizinga this breaking news ezo they are heavy triggers so obaawo when you have got a strong state simanye obwentegeera but so bano bwe balemwa we can move on tuyinza okumuvinga ono nga democracy si nnungi nnyo but it is very dangerous okuba ne state ng'eri too weak kati nabasigino the National Resistance Army tesobola na kulondesa structures zeyandabadde nazo zoyita local council teziyina they are not functioning sek teriiwo NRA secretary teriiwo sie NRA gyemmanyi eyajosa muntu Besigye ya area kategaya those used to be well organized kakati that's why you see nejambia mkumusebe jabaratemese toke na bobola byonna it's not well organized mbadde ntunulirawo teso tolaba neerweru those are very complex dynamics now naye yokka siri sure nti singa tisibwa sente n'okwantika twesiga Kabanda gwe Kabanda gwe twesiga gwe tunoonyeze tutere abantu babiri buli parish buli polling station okulondesa obululu oyasanga nga Kasambya besiga Kabanda I know of some districts where the leaders are militants abayina security abayina mundu nga tanga odoyiz group tesobola kukolayo register na kunonye kulondesa akalulu free and fair isi oyo kisolo tewafunyeyo kavuyo because omukadde oyo mateke siwa mundu kale osobola okumubba nakkiriza nti omubbye ne watabawo okufa but waliwo abayine mundu nga ne chance y'okumubba ne bwaba nga abadde taliiwo atalista ateekawo structure nebba n'ateekawo so when you see the NRA ng'eri that disorganized ne system yayo the state
is very disorganized katonotana okubeera n'ebikanga bwebiri bwebiti then weeraliikirire nnyo because wetulaga wabi nnyo kyembadde ngamba ekereziya bye yasomye ogenda obisomye so ani yebakidde ku mulimu bw'otunuulira enteekateeka z'opposition? Nze ndowooza nti tewali yebakidde ku mulimu. Obuzibu bwe tulina kwe kudefininga opposition by individuals. Opposition should be defined by the ideas as creating the opposition. In fact, the cutting line yandibadde oppressed and the oppressors. Leadership is another issue, and existentiality of issues is creating the oppressed okubaawo nazo ndala. Ekya leadership at every opportunity when it is desired it will arise whoever comes. Naye ekikulu kwe kuba nti ensonga abantu ze baliko zo weziri era ze natandikiddeko. Zino dynamics endala eza numbers. Dictatorship togendanga na numbers za dictatorship in an election as a post analysis. Mubaraka obululu bwe yafuna Hussein Mubaraka yali ku 90% mu Misiri. Mu Misiri. Nero yagwa. If he had gone back for an election tiyandowezeza na 3%. Ne balyoka baleta another extreme Muslim Brotherhood against ye be yali akiririzaamu. So dictatorship weri toyinza Ben Ali nti kyamalirizanga ne objection gye bafunye evewo omuntu atali wayiswa atali munyagwa naye nga he is a normal person muntu wa kiyosiki. Kakati dictatorship gwe bwekuleetera fasadi y'ebyo ne wano mu Uganda Dr. Samson Kiseka bano beerabira b'enara enga babyogera yafuna obululu 6 yali Mpigi North yafuna obululu 55 mu 8. A few years later he was preparing as vice president. Okay. So dictatorship tekusiigira ekifaananyi ekyobumenyi bw'amateeka nti determination y'okulwana gwalwana ekikulwanya kwe kulestowalinga status quo. Obulira abantu wano kyetwogerako ffenna nti akalulu kalina kubaako na money power. That's not what it's supposed to be. Akalulu kalina abakategeka abalina okubanga in a free and fair election opposition esobola okubaako kyekola naye era kabandayina kumuziza nti bali abatemula abantu baafa abalagira yabadde kyagezaako kugamba nti abamu tetukyali nabo naye nga tumanyi bulungi nnyo nti n'ebirala ebiyinza okuvakaminga ebyo gabeera maanyi g'abantu. Abantu bwe basalawo ne basituka with leadership or not leadership kasita ziri ensonga eziyimiriddewo ziba nga zikyayimiriddewo munnauganda aba asobolera ddala bulungi nnyo okwenunula through election period oba post election period. Ekisinga okubeera ekikulu nti it is something you cannot do away with. Naye nga gwe munnauganda bw'omanyi nti eddwaliro ababba eddagala lirina ogenda mu ddwaliro ababba sente zirina okuba abasomesa okusomesa nga bwe balina okusasulwa ababba sente ez'aba interne okubanga bali malwaliro okuyambako tosobola kubalemesa kubba kalulu nti era togenda ketabamu naye olina okusala empenda ezitangira obubbi obwo nga bw'otangira obubbi bw'eddagala mu malwaliro Honorable Waiso natennyera ensonga ze katusale katono tugende kuwa from mobile katono tusigala ng'otugobera naddala gwe alina from mobile yogenda bugezi wali ku NBS live ensonga zetu tuzibalize ate downloading akapya ziddeyo ate newabawo n'ekiwandiiko ekitongole ekyafulumye bannabyabufuzi nga bagaba ssente ABCD birina okuba nga bimanyibwa kituwa embeera eri awo gye tulina okwongera okwetegereza n'ebigambo okumanya nga bwe bitambula naye ffe tugenda kutunula engeri bannabyabufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti gye beeteeseteesemu tulabe kigaba ekifaananyi ekituufu. Mbadde nzita n'ennondolo okulonda kuli mu Somaliland akasaaka keeyawula ku Somalia. Opposition candidate waabwe awangudde okulonda n'ebitundu 64 ku buli 10 naye ng'olaba engeri gye baateekateekamu gye bazze beetegeka okuwangula incumbent abadde mu buyinza afunye ebitundu 34 ku buli 10 no Abdurrahman Muhammad ng'awangudde ng'olaba bye baakola bye baateekateeka ate n'okubaawo okukkaanya olw'ensi okugenda maaso naffe gwe musingi gwe twagala okuzimba. Ze Zambali Blasso Mukasa. Honorable David Kabanda waali yatuuse dda aboobedde yateredde bulungi. Honorable Mbaraka Munyagwa mugati gwa bata nga erinnya lye bwe liri terikyakyuka waali. Amyuka omwogezi w'ekibiina kya NUP Alex Waiswa Mufumbiro waali nnyo. Munange Charles Romushana naye waali yatudde dda ate ne munnabalometa Madam Teacher Bet Nambozi afunyemu
obukosefukosefu awo ng'anaatera okujja kusunaga nti olwaliro ayinza obutatuuka bulungi naye bwetyo bwe tugenda okutambula katono nnyo olwokuba byetwogera byakwongera okumulisa ku nsi nga bwetambula Honorable Kabanda otera okumanya ebiri mu nda eri mu ndabye president ali mu kulambula agenze Serere yeetooloola bw'atema bwayigiriza abantu okutema kubadde kutema tooke kuyunja nenga president waffe kuyunja mwamuwadde ejjambiya mpya tukwetemagana bweti mulabye nga nenga ati president onayigiriza eggwanga kiki ekiri mu gavumenti kino kati tunagenda ku mulamwa katono nga abakulu muli kuki president ali kuki katono nnyo ndyoke ngende ku mulamwa president yatugambye bannayuganda bajja kugaggawala lwampaka okuyunja ako kwalaze kugaggawaza kubanga oba kubajjukiza ekitooke ekyo kyolaba okuva wansi waakyo okutuusa waggulu ku ttooke kirina omugaso ng'omaze okiyunja ng'omaze okuyunjako ettooke byabadde abalaga bw'oyunja obulungi kino okitematema n'okikola nekikola nga maniwa n'okibikka mu lusuku bw'omala okuwaatako ebikuta biri ku matooke era ne biri biba bisigaddeko nabyo bitematema ne bibeera n'omugaso byayigiriza abantu ebikuta biso kubanga bo agenza okusanga mu lusuku ate ow'omukulu vice president nga kyo bwe bakitema bakikasuka ku lusalosalo nti bituyambako okuzibi ente ziyingira nti bw'okitema kikolanga maniwa era bwe weetegereza olusuku nga bwe lubadde obulungi tolabamu bwe batemye ettooke nga waliwo n'ebintu ebirala ebyo so abantu bayinza okukiraba nga mukulu abadde akola katemba nenga kikulu nnyo ekibadde kikulu nnyo okuyigiriza abantu okulima nti era wamulabye bwe yasaze essubi wamulabye naga nti bw'olisala wansi ne ligwayo teriddamu kumera ebisagazi bisalirenga wano wakati waabyo biddemu bimere naye essubi no bw'olimalayo wansi liba terigenda kuddamu kumera so baako woosalira likomewo so abadde atunuulira 4 acre model plan gye yayigiriza bannayuganda kuba yagireeta si muntu mulala yenna abadde ayagala kulaba ekola etambula era ali mu kutambula olwaliro asiibye mu bitundu eby'ekkuumi tulinayo raale ekabera maido kwegala ebintu bitambulira ddala olwakola ki ate munnange tomanyi nti nno bw'ogendako mu krismas mu kyalo bwe mumala okulya emmere mugendako ne mukapiira ku kyalo awo kati bino byonna nga biwedde mugendako mukapiira netugendako nekulabako ne ku bantu akawungeezi kyagenda okukola kabera maido kiri mu cabinet ekyenjawulo ku mande teyaliiyo nange omayisitula mu cabinet naye ekitiibwa president ku mande teyaliiyo nga bwe nkugambye yali atambudde so order paper zonna bazidiscussinga ne badiscussingako ebintu ebirala ne batasalawo ne bamulinda okulaba nga akomawo ate ne parliament eyo eri mu sign die tulinze speaker lwanaatuyita tuddemu tutambuze kinkola bulungi agafe ababarometo okubaako amasu ge tumanya nga tetuneeyongerayo amiiko omwogezi w'ekibiina kya nup alex waiswa kiki ekiri mu cabinet ya nup black november kubanga olwaleero nnaku z'omwezi 19 november fenna abajjukira tumanyi tigiweza emyaka 4 bannayuganda bwe baafuna ate ekyekango eky'omulundi omulala manyi mu kalulu ka 2016 ndowooza yali 2016 waliwo omwami gwe bayita Lieutenant Magala yayimirira ku CBS n'akuba 2011 yali evuddeko not 2016 then 2010 I think then still 2010 electoral violence yali yatandika okuva nga ne mu electoral petitions mweziri nga yatandika na mbooko ezakakoza mutale
bigenze bigraduatinga 210 nebakuba abantu amasasi. Nzijukira ne Seya alina omulambo gwe yadda nagwo okuva eyo Busoga mu time ye. Kakati this time round November 19 18 okusinziira ku bigambo bya General Yoweri Kaguta Museveni, Commander in Chief of Uganda Armed Forces, ng'ayogera ne CNN ne BBC, yakakasa ensi ne bwe yajja okwogerera bannayuganda nti ba authorizinga commando unit akabinja akakugu mu kutemula akaali kasindikibwa e Somalia ne kakomawo okwaboobwe akaali kakulemberwa omugenzi General Kechi nga minisita yali aduumira ye omugenzi General Tumwine. Ne batemula bannayuganda 54 abali ku public record ne ku admission eya police. Muhanga. Muhanga, I think he was the commander of that commando unit. No, that one, that particular unit was at the time, because that is when Lokechi later takes over as deputy IGP. When they assumed, that the Sabiti, his Sabiti, who was the IGP, the deputy IGP, Sabiti had been brought to deputize the current IGP, the former IGP, Ochola, but to execute whatever was supposed to be executable militarily in the election. Kubanga he was a blue-eyed boy. Yali blue-eyed boy wa General Museveni ngera avuddemu SFC. Kakati bwalemererwa okutekinga command ey'okulaba nti bannayuganda battibwa, era ye bamulitayalingiza mu Maliba, bamusindika mu Maliba, mu factory ya Maliba. Ne komakomawo kuba njagala kumanya birimu NUP. Nkubira black ekikulu nnyo okuwa abantu history kuba ndi ku kye bayita Black November. Ate teriyo lwe tulikyogerako walala. Bannayuganda 54. So NUP mulimu Black November. Batemulwa. Mulimu omukyala gwe bayita kya bannayuganda. November naye wali ofudde bali bakusi. Gali Masasi. Nedda Kabanda olimba. Mu November. Kakati Black November bakusanga. Kabando manyiye. They had killed me. Yeah, maybe. Abalenzi bali banzisse. As a result of your operational mistakes, maybe. Kakati nali nvuga nga ngenda mu Bende nentuuka ku shero bagita eyamuteesasira shero Bulenga awo. Nensanga w'abavubuka nga tewali gwe bakkiriza kuyitawo nga bambadde enkofiira ng'ezono okujjako ngo bawadde sente. Kakati ekyo kyennyini kyoyogerako nga bakuba buli muntu yenna. Kyoyogerako twakinoonyerezaako nakyo era twakinoonyerezaako Kabanda, era ngenda kuyamba oyambe n'eggwanga ng'ennaku z'omwezi lumu November, nteeberezanga lumu November, ekitebe kya NUP kyalumbibwa ne batwala byonna, era NUP ng'ekibiina kyali shorthand mu Penefalia, mu ngoye ne ataya, kubanga nga bwe twali tubitegese loole gyafanga eya Uganda Police ne military zajja ne zikuba akabina ne batwala ssente ne batwala kompyuta ne batwala engoye zonna. Kati ne bajja ne bakuliyeti nga tukizula luvannyuma, it was the part of their operational tactics mu violence. Anti nkubuulira so November nga 19 jo twabadde n'okujjukira, jo twabadde waliwo emotoka tuli mu kujjukira, yali mu Kisekka ng'eriko ebifaananyi bya Salimu Kisekka ne bya President Museveni, bagigoba ne bagijja eri ku William Street. Komando wati kati olaba yali labayo Salimu Kisekka Zambali Sembabule yali yesimbyewo Sembabule ng'eriko Salimu Kisekka ne President Museveni bagigoba n'entomera omukazi. Onayogera ku motoka kino no bino bikulu ayogera ku motoka. Waliwo omukyala Musoga bamuyita Kamyat. Yes, she passed on. Yali aweereza mmere
ku Kampala Road Itawa. era November. Yes. Nga atwala mmere kugisavinga kuba it started around lunch time. Bamukuba amasasi ne bamutta. Suwe wenalabira nga bakuba wa poliisi enyondo. Nguwe ni UP. Omanyi kati gwe oli wa ddembe buli wamu. Kale. Oli wa ddembe buli wamu. Kati kabanda bo tebakyaliri mu school bo tebakyali ekirala nga nkubira nga nkubira nti ffenna kati tulabye entema y'ebitooke ate ekyo bangambye nti ekitooke bakiyita ki kiri hybrid si bye bino ebya bulijjo n'empewo ekisuula naye olabye amaanyi gatufuga gatutte kujambi empya kifo ky'okuyunja atemye butemi kakati kituufu n'okusomesa ng'asomesa vice president we kati ekyo kikulaga eggwanga we riri nti kyetaagisa president okuyimuka agenda asomese vice president we butya bw'alina okukola fo model what mu kabineti kakati olwo omuntu wa wansi yani ali muyamba asomesa abantu b'etteeso nze nsuubira gundi eri gundi asomesa abantu b'etteeso buli bw'osanga sample space ng'onoonya y'abali bulungi oba toyamba bali bubi tosobola kugamba nti oyagala kumanya abantu obanywa mata n'otandikira ku lw'omushana agasobola olina kutandikira ku oli atakola ki atasobola mukulu munyagwa katono nnyo kwanjagadde mmanye ngeri gye ngenda ku ngeri opposition gye yetekeddetekeddemu akalulu ne boolaba ekifaananyi ekisiige ekitulengeza akalu ka 2026 sooka mpe ku biri mu Patriotic Front for Freedom mwoli oba okyali mu FDC nawe tunategereka bulungi oli mu FDC oli mu ki siri member PFF siri member FDC siri member PFF neze mbadde ndowooza onampayo ebiriwo anze ndi patina wa Kizza Besigye ng'omuntu waali w'olaga neze ne Besigye tulinga Amerika na Israel buli omu asobola okubeera n'eggwanga erirye ne bw'olumba omu omulala ajja so nze Besigye nasooka okukolagana naye Dr. Besigye listen let me finish Dr. Besigye nasooka okukolagana naye nali mu NUP gundi mu SDP nga Dr. Besigye ali mu FDC ndi meya nga ali mu FDC ninge tutambula omu okutwaka twali wamu so nze naye tulinga America na Israel Action for Change mutambudde naye wani wona partnership yange naye eri wakati wange naye ng'omuntu etegeeza te wagenda ko mu kibiina kya FDC wagenda lwa Dr. Besigye nagenda lwa Besigye ekyo nalikkirira saagala okubeera mu FDC era bwe yatabuka n'ovaayo nenvaayo kuba nali saagala nayo nali saagala nnyo nakubeerayo nenvaayo that's it andi mwekizibu kyomwina ekibitawanya bannabyabufuzi bya Uganda bukuusa butogera mazima tayagala agenda kya obukuusa bumusumbu wansiri mukuusa tali erimu ka PFF nabadde mbuuza nga nakalaza PFF Dr. Besigye nze naye tulinga Amerika na Israel kale lw'omushana katono nnyo emboozi zo zotera okuwulira gyotera eno okubeera gy'oŋŋamba gy'ova n'olyoka ojja biranga ki katono ndyoka ngende ku mulamwa mangu sawuna era gye gambadde mu sawuna eyo ne baŋŋamba gye ntera okubeera katonda w'amaanyi katonda wa kisa ekereziya ebigambo bye yasomye ku Sunday yawedde 17th November 2024 byonna bye mulaba biriggwawo bisobola okuggwawo enjuba enensinga bweri naye ebigambo Jesus Christ byayogera tebiriggwawo tebiriggwawo so kati genda osome ebigambo bikulu nnyo vision Daniel gye yafuna n'ebigambo Jesus Christ bye yafuna ng'ensi eggwawo the end of time the rapture of the church obusome obyetegereze ebigambo bikulu nnyo ojja kusanga byonna bimulimu nti muwanika ku mazzi sebe yo gyembeera gyembeera tubeera mu kigambo oyagala nkuwa akabonero mpaayo ojja kuvunda amannyo kuvunda amannyo agaki ati oba oyagala kabonero koza omuweereza katonda tamuswaza kale Barumeta Kasameme bwetu betugenda okubeera tubadde tutunuulira ebimu ku bye biriwo naye ensonga enkulu twagala okusiiga ekifaananyi ku
kweteekateeka kwabali ku ludda oluvuganya gavumenti mu kulindira akalulu ka 2026 lwaki twogedde ku bino byonna ng'otandika okutunulira ebiriwo baga nti enkula y'omutwe ekuwaayo ensanirira sabbiiti eno nalina n'amawulire gadde gatunulidde nnyo okulonda okwokuddamu okwijjuza ekifo ky'omubaka omukyala ekisolo walabye babyogeddeko n'otunula engeri opposition gye yakozeemu NRM gye yakozeemu n'independent n'ebirala ebyogerwa bw'otandika okutunula ebibiina bwe biyimiriddemu mu bbanga eritakyali ddene nnyo bwe kubanga ddala kuteekateeka ku bibiina ebyagala obuyinza okukyuka okudda mu bibiina byabwe awo twagala okuteeka amaanyi n'okubaako betukubaganya ebirowoozo nga tuli wamu nammwe ku bye munaateesa bye munaateeka ku social media platform bituyambe kuba n'omuweesa ekimuzimbya ku kuba okulagirira olw'okutereeza ebyobufuzi by'ensi yattu Uganda. Njagala kuva Munyagwa otera okugamba ekyenkwagademu kino leero wonalebo Munyagwa gwegalaga nti ekitubonyaabonya bwe bukuusa mutayogera kimuli ku mutima ekisawo ekitunula nga bwe kyeyerudde bwekiti ddala oludda oluvuganya akalulu ka 2026 ebiriwo bino biranga ki 2026 ku ludda oluvuganya neyanza Zambali abatulaba mbalamusiza Zambali nzikiriza njogere byenjogera nga nsinzira akalulu k'ekisolo kuba obudde nnyina butono akalulu k'ekisolo yabadde litmus test y'amaanyi ekisooka ekyeyolese nga tekiri mu kubuusabuusa nti abantu b'omu western Uganda ne mu southern Uganda kiriyali balaze nti President Museveni takyali the center of mass nti waliwo President Museveni akaseera ke yabeera nga mu western Uganda wa mu southern Uganda kasita ayo asonga kiwedde n'ayogera teri kuddamu kasita asonga kiwedde yes nga bw'ayogera njogedde nga suubira President Museveni kwogera exactly nga sisuubira actually nabadde shocked neera nze prediction yange yali nti owenaalemu alilaikiri nga manyi biri ebikadde alaikira okuwangula saabadde na hope nti opposition yasobola okuwangula independent so opposition no saabadde na hope nti opposition yasobola okuwangula likewise saabadde na hope nti independent yasobola okuwangula nyina nali actually nagezaako okusampolinga Paul nga abantu bamubuuza abantu bibiina ebyenjawulo n'aba FDC bwabo nabagambirawo ne mbagamba ku kyendaba temuyinza obutaweza bululu bina I had General Bigiro Moses ngagamba bana abanupu nti muyinza obutaweza 10 and so many others but today kukinyusa nti President Museveni takyali center of mass in Western Uganda. That's point number 1. Point number 2, abantu mu Western Uganda NRM ekintu kye bayita NRM bana abagizi ba President Museveni ekintu kye bayita NRM tebakyakirimu tebakyakiwa kitiibwa. President Museveni alina ekintu kyakoze ekibi oba NRM alina ekintu kyekoze ekibi etemyetemye mu Western Uganda ne Southern Uganda. Romushana, you will bear me witness, Bushenyi, Lukunjiri, Kabadi, Kisoro, Mbarara, Yibanda, Buheju, Kitagwenda, Kitagwenda so jireka edini ebatemyetemyemu neera akalulu tebakyakalonda tukalonda oba ntipagira kino kibino bampagira originally bali BNRM naye bazize mu kulonda akalulu nga bakalondera mu layini za ddiini naye ng'ekimu bagamba nti eno gavumenti y'NRM naddala mu ddiini ezebbiri Anglicans n'abakatoliki bayinimu abagamba nti waliwo eddiini erekeddwa emabega nga nti gavumenti y'NRM esosodde mu ddiini ezebbiri kubanga ffe abasiraamu ffe twafa byagu anda NRM feti yaffe erisiirudi tewaliyo ekipya kye tuyinza kuzza naye NRM etemyetemye abantu okusinziira mu madiini neera eno bunyaruguru the Catholic bwabanga omukristaayo n'omusiraamu omukatoliki akubeera musiraamu neera bwekiri alliance yes alliance woolaba bokuvuganya kulina wakati w'omukatoliki n'omukristaayo yes gemaanyi naye wabawo omusiraamu n'omuprotestant emabegakaawo nabadde mu Greater Masaka nentunulya baminisita abalimu Greater Masaka yonna nengenda nendaba Hajjati Hanifa Kawooya
nenvaayo nendaba Honorable Aisha Sekindi, nenvaayo nengenda nendaba Haji Haruna Kasolo, nga n'abaddeyo mu Katuliki Sempijja naye bamudropinze ng'ekereziya eri awo. naye ng'abasiraamu be baminisita kwegenda olanga abasiraamu nga beeyongera abasiraamu bali marginalized side amanyi kereziya abo si bagreeta Masaka mwokka bali naye bokka marginalized. bali mu cabinet oyongerako babiri Lukiya Nakadeyama ne Moses Ali abasiraamu ne bagwayo Nedda. kuba minisita ku cabinet ya president Museveni ejuza ekisaawe kyennakivuga tekubeera sejjuza ekisawe kyennakivuga nedda tulemegenda njagala tudde ku mulamu omukulu ogwogala N'owa Kampala wennyini w'oli mubula tokimanyi nti minisita musiraamu Hajati Minsa Kabanda ngamba mubula tudde mu cabinet ya president Museveni ejuza ekisaawe tetuddayo tudde ku mulamu omutuufu gatutulira enamba ennene byolabyewo bisiga kifaananyi ki mu kulonda 2006 akabonero kabinze kubanga nze munyagwa ku lwange sikiriza nnyo bantu kwesosola mu layini z'amadiini ekintu kyabulabe neera kyabulabe nandibadde sikyogera na wano because ninga akipromoting but kyabulabe nti okuba mu 21st century oba ka district kankwekyo okulabira ku district nga Bushenyi levels of awareness n'obwivu obuliyo okulaba nga nabo asobola okulonda akalulu nti ntikinga wa ddiini eno nti we are being marginalized. So President Museveni kyakikoze bubi eggwanga lino nakyo yakireese yes automatically yes emyaka 4 down the road bw'obeera president buli failure naddala ng'ofuza emyaka 4 almost half a century buli failure tugibala kuggwa. However NRM eri mu kuggwawo kiriyali sinda kuggwawo eri mu kusaanawo automatically ate bw'ogiranga eri mu kusaanawo mu Western Uganda ne Westgade ne banasomesa ennima ne banakola ki eba egenda. So but ekyenyamiza Zambali nti ne opposition teyetegese kimala to take over. Omanyi kiringa NRM eyebayeba egenda si kuyebayeba bwegamba yebayeba kitegezo oba ekyayimiridde nze nkugambye eyebye ekyagudde ekisolo kikulagira ddala nti NRM eri mu kuggwawo naye kyennaku nti ne opposition teyetegese kimala. Let me give you an example of a party you know at least FDC ku biseera bya Dr. Kizza Besigye twalina office ekisolo ne structure y'ekibiina ekisolo office esimanya under what circumstances neggalwa ekisolo yes bategedde nga akalulu oba nomination ya candidates nominations z'aba candidates zibula ennaku nga 3 ne badduka speed ne bapangisa ka office ne batandika okupangapanga obukiiko. Somebody was telling me that they used over 200 million shillings okufuna obululu 113 naye si fitina badde mukubulira ate lwaki fitina okay bweba fitina ekituufu bwabadde 10 kale bafunye mutwalo kambongere abaako hadisi 13 bafunye kale mutwalo kandi bekuba na fitina 13 tewali bya fitina wano nze nakugambye ekizibu kyennyina kwogera mazima jakuwulira oba yakakuwulira Romushana yagga nti waliwo amazima golina okuleka tabaako hadisi Zambali omuntu asobola pate bweti engundivu nejjukira ng'ejjukira bujjukizi nti district eno gyeri tudduke tutekeyo omuntu so opposition is not ready. Exactly. The same applies to these ku baganda bange bano nabo presence yaabwe yabadde 2 days to nomination I think ndo ugattako omuganda wangu wa PPP ye yakoze na nnyo meaning nti singa parties zino naddala engundivu ezo yakoze nokweza obulu 157 yakoze PPP yakoze ne UPC yakoze kubanga UPC mu Western Uganda mbadde simanyi nti China oyinza okujja obululu nga 2 wa President Museveni yamala okujjako olutwa bakola campaign emalirawo ddala UPC n'okufuna candidate kibadde kizibu mu Western Uganda ne mu Southern Uganda. So parties as opposition gwe saagala ofune ekirowoozo mbu obululu independent no NRM bwe bafunye nti babufunyira kuba nti abantu tebaagala opposition ekyo tekigeza nekikuyingira ne mutwe actually ojja kusanga n'obululu ono independent bwe yafunye nga bwandibadde bululu bwaffe bwa opposition but waliwo gaps waliwo
obululu obwa independent yawangu independent emitwalo 5 yes chances are so high that wade Wabadde mu opposition naye olwokuba nkulaze Gap zero. waliwo obulagajjavu kubanga it is clear n'omwana omuto aba akimanyi nti mp bwafa walina okubeerawo by election ekyo fena buli omu akimanyi wano then kyekya stopping party leaders party leaderships is opposition okutandika ground work from there obudde bukyali two choice of candidates waliwo dynamics zolina okumanya naddala abantu abakulembera ekibiina bw'oba olonda candidate sooka omanye dynamics nga sinakuva ku katuna wooligonye yes sure wakyaliwo amaanyi g'omuntu okugamba nti mulondo naddako opposition ne bamulonda nga boolaba tina wakwadde president Museveni yagenzeeyo n'asonga ku gwe bawadde kaadi ye NRM naye nga owa independent ali ne mukulu mateke ate n'awangula zambali kino olikijjukira we are gradually shifting mu politics owe Kenya whereby abantu levels of awareness mu bantu zigenda zeeyongera they will always vacate any position kasita nakizuula omuntu nti ndabika wano sijina okubeera buli kalulu ojja kulabanga ebirala wabawo ebimeruka ebirala abantu they will always vacate parties na ideologies agambe eno nvuddeyo nzizeeno nga bwolaba Kenya a party today y'amaanyi mugenda okutambula emyaka ena nga tekyali byaki y'amaanyi but nze ekyo kyanisanyusiza nnyo kinsanyusa because NRM eri on the decline ekyo kyasanyu but kyentya mayuare is President Museveni NRM yekwata mu mbinabina ne bakurambolinga then a stranger comes in atanumirwa bannayuganda atakola ki gap najyo kipayinga so we need to occupy this gap from border to border olabayo omulala ku opposition ayinza okujja n'akipayinga gap eyo singa ekyo ekibuuzo nakikubuuza 2016 toyinayo omulala gwolabayo ayinza okujja n'abeera opposition leader atali Besigye wali oyinza omumpaayo mu byobufuzi olunaku lumu giba myaka 10 naye anything can happen so but you say the stranger not a stranger nga talina mu politics nabuke nga buli alinga omuntu nga tabadde mu politics najja nagwawaawo ate naleeta ekizibu so we need to liberate this country kale kangende as the opposition NRM nga bwegwa let us make sure that buli we tujikuba neegwa uyokipaayi buli otujikuba neegwa uyokipaayi paka lwe tunagimaliramu ddala kale strategy ya mukulu munyaga agala okulaba buli NRM weeyebye opposition egino gane opposition engetadwedde Romushan nsigira ekifaananyi byolaba kati ebiriwo bikulengeza kibira biri mukaga naddala ku ludda opposition omulamu okugamba ki omulamu anti si tuva ku mulamu ago ebibiina ebivuganya gavumenti anti gwe mulamwa bwolaba nga bwe biri kati kankiteeke mu luzungu groups that contest the state kati ebe tekyali si democracy your question bwotandikira ku kibuuzo kyo ebibiina ebivuganya si kibiina ekikulembera gavumenti ebibiina ebivuganya gavumenti so bwoba oli ku ground omuntu avuganya RDC omuntu avuganya DISO but that's government omuntu avuganya DPC that's government already now mind yokulaga that's a fight so sigamba nti oli mukyamu no you are very right embeera ogireadinga bulungi so tobola question yo is very accurate ekigambo kyanyanko naye kyeheve kigambo nakyuse kabanda ezempuje zikulwana na gavumenti empuje kiba kivuma the disoriented kirimba de simanyi muluku sikigaye kyotegere kwa sikimanyi mulubiro wamwe kivuma kimenyebo
ekyo kimenyewo the disoriented ekiwutta ata empuje oba ovudde ku mulamu kawusi anti you are disoriented kati oyimirira otya mugumbolola bwambala nti ogenda kulwanyisa gavumenti abo ndo bahaabo nabakulwanyisa